Abantu bagenze mbunje okuziika omugagga Samson Muwanguzi nnyina ya beach ku kyalo kwa Mamboga ekiri mu ggombolola y'e Kawempe. Omubiri gw'omugenzi gwasuziddwa mu nnyumba ya nnyina kati omugenzi nga bwe yaleka alaamye era ku ssaawa musanvu bagufulumiza okumusabira n'okuteekebwako ebimuli. Namwandu Christine Muwanguzi ne bamulekwa abataddeko ebimuli oluvannyuma bannaddiini abakulembeddwa amyuka Ssaabalabirizi Huntington Mutebi ne bamusabira ng'essaala ekulembeddwa Reverend Canon Kabanda. Tuzze kaakati wano ayi Mukama, nga bwe wamuyise nga tuzze kumuwerekera nyumba ye eyoluberera. Kujja omugenzi Samuel Benga ategeeza ng'omugenzi weyambe nnyo ekika ky'empologoma nga ensonga yamuviirako okusaba okuziikibwa kumpi ne nnyina gwe yali ayagala ennyo. Yasabisizza nnyo Samson we yasazeewo okuziikibwa wale nga batamutwala mu mbogo akume maama we nga babadamukuma ngaki nga mulamu. Eyali bestman we ku mbaga John Kalema omugenzi amwogeddeko ng'omuntu eyali abeewunyisa obutanya mwenge yadde nga yali ayagala nnyo ebyamasanyu ekyamuleetera n'okutandika Lido Beach. Samson n'akola nnyo weekend akomawo saa mwenda avuga emmotoka ye eyo Datsun gye baabagambyeko edda aliwo omu naye nga tanywa wadde ettondo ly'omwenge. Yo musawo Edward Kigonya abadde ajjanja b'omugenzi agambye nti omugenzi yafa bulwadde bwa prostate cancer n'asaba abavubuka abato okugenda okwekebeza ekirwadde kino nga bukyali kubanga bubukula buzibu bwa kujjanjaba. Abakyala abatte mangu buli mwezi mukaaga ne tubajeekinga naye ffeffeffe tutyayina omutawaana ogwo abasajja. Obaka bwa namandu Christine Muwanguzi busomeddwa omukulu we John Sevume ng'ono abadde yeebaza abantu ababayambyeko mu kujjanjaba omugenzi n'ababeereddewo okuva ku lwomukaaga omugenzi lwe yasiibula obulamu bw'ensi eno. Nnyo abantu bonna bonna abazze okuva omwami we lwe yalwala okutuusa kaakati nga tumusiibula. Ku ssaawa 11:15 omubiri gw'omugenzi gutwaliddwa e Magombe aba A Plus Funeral Management. Abantu bangi boolekedde e Magombe okuziika ku mukwano gwabwe ng'okumusabira e Magombe kukulembeddwa mu Bishop Huntington Mutebi. Tetubateeka omubiri gwe mutaka ettaka mutaka evvumu vvu enfuufu mu nfuufu. Julius Kafuluma yakusekedde gulino ku Bukedde TV.